Yaliko mkulembezo we gwanga li Nigeria, His Excellence, Jonathan Goodluck Ebele Azikiwe, mkuchike mbuga kumbuga nkure Bulange Mengo, okusinga na kama vyo na wabuganda Charles Peter Maiga, abada welekedua kwa mkulembezo we nono kuve Abinin, King Amauta, okuve Tana, wamune chibinji okuva munsi ye Nigeria, abanubani rizidua wakati mizira, atikiro wabuganda Charles Peter Maiga, umumbeja Katrina Sangari Ambogo, nali Nyadina Chiga, umulangila Felix Mutesa, wamuna abamu kuva minister wa Kabaka. Oluvannyuma lw'okwanirizibwa, His Excellence Jonathan Goodluck atwaliddwa mu yafeesi ya Katikkiro, bw'atyo n'assa omukono mu kitabo ky'abagenyi era bw'atyo n'avaayo n'atwalibwa butereevu mu kisenge omuteesebwa ewabadde omukolo omukulu ogw'okumwaniriza. Kwanirizo omukulembezo no muumuzo we Nigeria, His Excellence Jonathan Goodluck Azikiwe, Katikkiro Charles Peter Maiga ategezezanga semazenga wa Afrika bwachalina okusomozebwa okw'obukulembeze obutali bulungamu era nga kino akitadde ku bakulembeze abeewala abakulembeze ab'ennono ekiviiriddeko enkulaakulana z'ensi mu semazinga ono okuzingama. Is a President Goodluck Jonathan, President omuwummuze we Nigeria ali naffe wano olwaleero. Bwe twewala abakulembeze ab'ennono yonna gye bali, enteekateeka ezireetebwa emirundi mingi era teziyitamu. Omubugano walagidde obwetaavu obw'abakulembeze okuba n'omwoyo gwa ggwanga mu kuzimba empagi ennywevu okuddukanyizibwa emirimu egigasiza awamu abantu olw'amawanga ne gakulaakulana. Tunayo abakulembeze nga President Goodluck Jonathan abalumirirwa obutebenkevu bw'ensi zaabwe, abalumirirwa enkulaakulana z'ensi zaabwe. Kituwa essuubi ne tulowooza nti mu biseera eby'omumaaso era Afrika ejja kusobola okwejja mu nvuba kuba abajagaliza ebirungi tebannabakugwayo. Endereza His Excellence Jonathan Goodluck Azikiwe olw'ettoffaali ly'ebyenkulaakulana lye yagatta mu nsi ye wamu n'okutumbula ebyenfuna by'e Nigeria. Yafuga Nigeria ndoze emyaka mukaaga, naye mu bbanga eryo yajja n'enteekateeka ey'omuggundu eyazimba ebyenfuna bya Nigeria. Da mu kisanja kye Nigeria yakula mu byenfuna n'etuuka n'okusukka ku banene be twali tumanyi nga South Africa ne Misiri lwa bukozi bwe. Nsinkana eno Katikkiro Maiga agamba nga basubiramu ebibala ebyereere omuli n'okuwuliziganya n'okumanyagana ko n'okuwangana amagezi buli ludda lubeeko kyeruyigira ku ludda olulala. Era tulowooza nti kinaatuyamba okuwuliziganya n'okumanyagana kuwangana amagezi ate buli omu abeeko kyayigira ku munne. His Excellence Jonathan Goodluck Azikiwe yeebazizza Masomoogi olw'okufuga obulungi Obuganda, kyokka n'asuubiza okudda okumulabako Kabaka bw'anaaba asiimye. Produced in the Benin Kingdom in Nigeria. His Excellence Jonathan Goodluck aliko ebirabo byatoneddwa Obwakabaka bwa Buganda nabo ne bumutonera ebyabwo ng'alambuziddwa wamu n'ekibinja kye ekisenga omutuuzibwa Olukiiko lwa Buganda era bw'atyo n'asiibulwa mu butongole wakati mu ssanyu. Karuna Chibule, abadde ku Radio TV Amasukuru.